Olwaleero tuli wano kuwandisa bammembazi baffe era National Mobilizer yasazeewo ajje atulonkingire wano mu constituency yaffe era njagala obategeeza bino bye twogera bulijjo nti baganda baffe bano tetubalinaako obuzibu abapoliisi n'ensawa zino bali mu kutulemesa kuwandisa bantu baffe kimutufiiriddwa muganda waffe Kabogo akuma ku geeti kyannaku nnyo ffenna tugenda muziika tetusobola kugenda okweyongerayo ate ne poliisi mulabe tuzoganya naye kuno okunyigiriza kugenda kuggwa Chagasa abuse watu waandika abantu basaba kibiina na nkulabye polisi yetunyeja ne gamba tu tufuna kukola so tuoza kunyigirizibwa kitusaba mutubanga tubagula ebina byo ofisi na misayi gwa gamba kiba kitegeza nti tuno kuli ya omufenda